okugoberera amateeka ga musawo. Omusawo akugamba nti olina okumira eddagala lino emirundi esatu olunaku, kyoba olina okukola. Mulega ayagala mbeere wano. Kati kyoyagala okunga nti tosobola kuva waka nojja nononaana eddagala noddayo? Mama, Mulega ayagala mbeere wano. Ate era maama kyenjagala omanye, maama kati ndi muntu mukulu. Kati Namusoke, njogera nga maama wo, kwata ekkubo tugende ewaka. Maama, nina okubeera wano paka ekikwa bwe banaakireega. Muleega akireege bw'ati. Sirina gye ndaga. Era maama wange omulungi, nkwagala nnyo era nkuwa ekitiibwa kyo. Ne maama mu nsonga eyo ndeka. Omusajja aleega ekikwa. Namusoke. Maama, totaataaganya musajja, muleke akole emirimu gye. Ngenda mutaano. Sooka ojje nina kye nkugamba. Jangu okiŋŋambire wano. Sooka ojje mu njagala kigambira mu kisenge. Bw'okiŋŋambira wano mba sigenda kitegeera. Kagwa. Kiki? Ky'osalawo leero kye kigenda okumpa eky'okukola. Ah, ah. Ekiddako nkimanyi twetawanya maama. Nkimanyi oteekateeka kunoba kugenda wammwe obabuulire nga bwe ndi Ssekibote, si kyekyo? Naye ekyo tekikyanyiiza kubanga ensi yonna walalasalalasa dda nga bwe ndi Ssekibote, biki ekyalo kyonna buli we mpita Ssekibote, Ssekibote. Kati nabimanyiira, mugenda obagambe. Kaggwa si kye ŋŋenda okukola, si kye ŋŋenda okukola, sigenda mu kyalo kugamba b'awaka. Ogenda kukola ki? Kaggwa, njagala ssanyu. Njagala ssanyu ng'omukyala, tewali kirala kye nkwagaza. Sandra, kati nze kyenkoye kye kigambo ssanyu. Enjogera bbiri, njagala ssanyu. Eyokusatu, njagala ssanyu. Ne weekyusa ssanyu, n'otunula eri ssanyu. Naye gwe ssanyu... Kati oyagala nkusabe ki? Nkyali ku ddagala, lwaki togumiikiriza? Kaggwa oyagala ŋŋume paka ddi? Kati kola bw'oti. Kyangu nnyo. Zino sente oziraba? Zino zirabe, zino zonna mbadde nzitwala mu tawuni kusuubula. Naye nga bw'ongambye oyagala ssanyu olemeddeko, essanyu owuli olyetaaga. Kati sente zizo nzikuwadde. Zitwale ozikozese kyona ky'oyagala mu mirembe. Kasita onansuubiza ekintu ekyo nti togenda kuddamu kunsaba kigambo ssanyu. Kaggwa ndi muntu mukulu, njawula essanyu ku ssente. Singa nabadde njagala ssente nandize mu buntu negamba mwami wange njagala ku ssente bweziti, naye njagala ssanyu ng'omukyala, saagala ssente. Kati kiki ky'oyagala? Kiki ky'oyagala? Njagala ekyo. Nkuwadde ssente ogaanye. Oyo nkuwadde ekyo onsaba ekyo. Kaggwa, saagala oneefuulireko zolo, nkusiriikiridde olabika oganye okutegeera. Ssebo gwe olwokuba baakutuuma Kaggwa ko gwe k'ogwire ddala wena olina olambaale. Naye nze togenda kungwirako, mpitaako. Mpitaako wano. Sandra, ndeka. Sandra, ndeka. Sandra, ndeka. Kaggwa. Sandra, ndeka. Kaggwa. Sandra, ndeka. Ndeka. Sandra. Sandra, ndeka. Sandra, ndeka. Sandra, ndeka. Nedda. Nedda. Ngani. Kaggwa yitawo. Ndeka. Sandra, kale tuteese. Katuteese. Kaggwa mbalamu amagezi. Kati njagala bya mirembe. Ebbanga lyeggumidde mbalamu amagezi. Osazeewo tuteese? Kati yimuka. Yimuka. Yimuka Kaggwa, yimuka tonzigyako. Yimuka. Ne Sandra. Lwaki? Oza ngenda kugumiikiriza paka Lwaki ddi? ontuusa ku mbeera bw'eti? Ngenda kugumiikiriza paka ddi? Naye nsobodde okukolera ebintu ebinene byalema abasajja abalala. Saagala binene byo. Nsobola. Neetaaga kati n'ebinene bireke. Weezi- Singa wamanya nti oli mu mbeera eyo tewandinonye waffe. Olowooza ki kye waleeta wano? Akantu akatono lwaki kakutabula okutuuka ku sseeryo n'omalamu ekitiibwa nzenna sikyali musajja. Kati wekaba kati ndikampa ebinene sibyagala mpa akatini ke njagala. Ndi ku ddagala. Ddagala ki eryo? Tonyumiza bidagala byo. Ddagala ki ebyo? Mekemeka. Eh? Onywedde ebidomola byonna byonna obimazeeyo mu nsi muno. Buli gadagala gonna gonna oganywedde. Weesibye ebiriba bya buli kisolo. Ogwowoza ninda ku makya ate munaye ku makya mbeera fine. Ninda olweggulo simanyanga nti tulinde gwake tulinde enkuba etonye nakugumiikiriza paka ddi? Tosobola kubeera mu bulumi ku lwange n'ongumiikiriza. Njogedde mu mirembe ogaanye. Oli muntu mukulu beera muweramu amagezi. Sandra, nze ebyo byonna by'oyisa emisulo by'oyisa ekimbinywa ku lulwo ofune essanyu. Naye lwaki tompa obudde? Nenfuna mu myaka emeka gy'oyagala? Kale. Kati osazeewo kugenda? Ah, tetwogera bingi. Kati yimuka. Kale tugende. Tetwogera bingi tugende. Wendi. Kale genda obalowooza onooguma mbiro. Obalowooza todde. Kale gwe leero obadde okutta obudde. Naye oba ate ye ki ekimukeereesezza? Naye tugendeyo bugenzi. Tugende ewuwe? Nze mbadde ngamba twandimulindiddeko wano. Ye alabika ensonga eno agitutte ng'ekitali kikulu. Ate nga njagadde kiggwe leero. Kati ogamba tugende ewuwe? Tugendeyo. Tumulindire wano. Aye tuyinza omulinda ate n'atajja. Tumulinde. Omuwala omulabe? Mulabe. Omusiimi? Musiimi. Kati kanzije. Kale. Kayima. Tebaliiyo. Nkuba essimu nayo tagikwata. Kagwa nkoze bubi nnyo. Kyokka mbadde njagala ensonga eno tugimalirize olwaleero. Naye bambi webale kulaga buvunaanyizibwa. Kale. Bwe naaba mmukwasaganyizza nja kukutegeeza. Kale nnyo. Oba tulabira. Kale nnyo tulabira. Kale. Halo? Mukyala Mulega gyebaleko. Kale nnyabo. Bannaye okomawo ddi? Eyo nga wala nnyo. Waliwo obuzibu obubadde ewaka. Asobola bukugambira ku ssimu. Nga ne bumanyi eby'amasimu bagalumika. Ojja kumala kudda mbukugambe. Ye nnyabo. Kale nnyabo. Bye. Kakati Florence. Wangi. Mbadde nsaba. Tugende oneegayiririreko Tony anziriremu. Obadde oyagala kugendayo ddi? Mbadde njagala tugendeyo kati. Kikulu osanze nina gye ndaga tunaakikola olulala. Tonvaamu, tetugenda kulwayo kuba nasudde dda enkessi nga gyali tugenda kwanguwayo. Naye onkaluubirizzaamu, onkaluubirizza. Ggwe wange ate nkwetaaga kati mu kino ekiseera. Tugende omuneegayiririreko. Wangi mukyala. Kale nnyabo. Omutawaana. Ate buzibu ki? Nze ne wenjogerera kati ndi waka ani akugambye nti waliwo obuzibu? Ani oyo? Kati tolaba ffe nga bwe watuleka bwe tuli. Eh, naye kati gwe tolaba ate kati bw'oba omukwese nze walibadde omumbuulira ne mubuuza buzibu ki? Ah, ffe tuli bulungi. Ye mmwe muli muti eyo? Ali atya mutabani wange? Ate omukaamwana? Kale amiina. Ate tetulina buzibu bwonna munnange, bakulimbye. Omanyi ku mukolo gye nabadde bannange bali bayambadde omanyi gwe okwambala nobeera nga gwe okanula bukanuzi maaso oti naye lwakuba nange kye nakoppyeyo nakoppye nti bwe tunaaba tukola omukolo ogwaffe ate ffe tulina bavuganya buvuganya sinakindi n'okubasinga. Kituufu. Tebasobola tusinga. Oh, no baby. Ntaba. Hey, mama. Wangi. Kiki waliwo obuzibu? Nsobedde. Kiki? Mama Namusoka ankubidde essimu. Agamba waka waliwo obuzibu. Kyokka nkubidde kitaawo yaŋŋamba teri buzibu. Obuzibu obuzibu ya akubulidde obuzibu obuliwo. Ate nkutegedde. Kati simanyi ani mutuufu ani mukyamu olw'ensonga n'ono ankubidde yaŋŋamba mbu ŋŋende eri gy'aba abiŋŋambira. Abantu balumika amasimu tasobola biŋŋambira ku ssimu. Obwo nno bubeera buzibu bunene omuntu w'atuukira okwekengera essimu bubeera obuzibu bunene. Obunene. Kati maama omanyi ky'oba okola? Ddamu okubira maama Namusoke. Mu butuufu kubanga binnemye okutegeera. Kakati ssebo Amina musonyiwe ebyo bibaawo naye musonyiwe. Naye ddala mu butuufu omuntu nga ggwe bw'aba azze n'asaba twogere ku nsonga za Amina kiba si kya buvunaanyizibwa singa mba simuwulirizza naye lwakuba nti mbadde nsaba ompe ku nnamba yo nja kukukubira. Ii, ate ennamba yaaki? Anti nja kukukubirako nkubuulire kye nnaaba nsazeewo ku nsonga za Amina. Oba mmuyite ggwe oba obigamba? Aa, Amina sinnatuusa kwogera naye kati onkomyawo bukomya mu bulamu bwa Amina naye nsaba ogimpe nja kukukubirako tuzoogereko. Eh, kale ku nsonga za Amina. Ye nja kukukubira ku nsonga za Amina. Eri 0774 95 43. Hello. Maama Namusoke. Binsobedde. Waŋŋambye nti ewaka waliyo obuzibu. Ate nkubidde bba wange ye agamba teri buzibu. Kale. Kale kandabe ekyokukola. Agambye atya mama? Mbu ate obuzibu tebuli eno wange. Mbu ate buli eri wuwe. Ye naye ate maama Namusoka abuzaabuza. Amangu ago obuzibu buvuddeyo eno ewuwo. Ate bugenze eri ewuwe. Ebintu bye si birambulukufu bulungi. Tebitegeerekese bulungi. Weetaagawo ekyokukola eky'amaanyi. Gwe tolaba nga abuzaabuza bubuzaabuza. Nsobedde naye kati simanyi kyakukola kati. Muwala ng'oyimiridde mu kkubo omulala. Gyebale. Kale nnyabo naawe gyebale. Agenze. Ani kiki? Oyo omukazi abadde wano. Ono omukyala ava okuyitawo? Oyo omukazi gw'olaba aliko ekisiraani era kati gw'owedde. Gwe ensobi gy'okoze ekiri gw'omuntu kati tuli babiri. Mbadde nziruka nga naawe ongoberera nga twekekaaba kati gwe kikwambadde. Kati Saamu waŋŋambyeko. Nze nkubuulira owedde. Omanyi nze nsobola okutegeera omuntu mangu. Nze ndiko empewo. Ez'abajjajja? Aa, omwoyo gwa Balamu. Nze kasita omuntu mutunula butunuzi bwe nti ebimu mbiroota buloosi ne bituukirira. Ate obuzibu bwe bujidde nti ombuuzizza ate ne nkyogera kate kasita nkyogerako kati ate olwo kikwambalidde ddala. Kati Saamu ngenda kukola ntya? Aa, kati engeri nze gye ndiko omwoyo gwa Balamu leka nkoleko kye nsobodde. Kati Saamu kiweddewo? Kasita nze nkozeeko kye nsobodde okukola. Gwe tofaayo ojja tugende. Mukadde wange. Wangi? Eddagala olimpadde. Ndi nywedde. Nywedde eddagala sitoowa yonna kati ejjudde buddomola. Kati n'okutuyana ntuyana ddagala. Oteredde. Sirina kye naakyuseeko nga bwe najja bwe nkyali ndi awo ndiyegeyege sirimu wadde akantu akagira nti nsobola okwetengerera. Naye kati kye ŋŋenda okukola eddagala mbadde ndigaba kikolo ku kikolo kikolo ku kikolo. Kati obanga muleega akulemeddwa kankuwa ekikolo ekitanzaniya bakiyita muleeguula. Naye kati naawe ky'ogenda okukola ogenda kwongeramu ssente. Lwaki? Kino ekikolo kyewala ky'e Tanzania. Buli lw'okyusa ekikolo nga ne ssente zikyuka. Nga ne ssente zikyuka kuba kati luli mbadde ku bikolo ebyaffe ebyawano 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 ebyamangungu kati kankuwa ekikolo. Ssente si kye kizibu kyanze kye njagala njagala kulaba nti ntereera. Nterere okomyewo ekitiibwa kyange mu nze ng'omusajja mbeere musajja mu maka gange. Omukazi ayomba, omukazi ampisamu amaaso, omukazi tampa katiibwa olw'okuba nti sisobola kwetengerera. Lwana mukadde wange ontaase. Nensula bubi. Kaakati kankuwe kino kimuleeguula. Kale. Webale mukwano. Thank you so much. Webale nnyo kumbeererawo. Webale kunjagala. N'okungumiikiriza byonna. Ya, nsiimye nno. Ya. Wabula Sam. Era kati njagala kukomya wano. Kati Sam. Sabayo ku transport. Sente. Sabayo ku transport. Sanyu. Nkunyonyodde omukazi already amaze okukukuba ekisiraani. Ekisiraani already kikutte. Kati kyogamba Sam kigenda twala bbanga ki nga sifuna ssente? Myezi nga 6 oba n'okukirawo kubanga kiba kikwetaagisa okusooka okujjanjabwa sina kindi n'okusabirwa. Myezi 6 nga si tompa yadde n'ekikumi. Kubanga buli kasente k'ogenda okufunanga nga kakuyita buyisi mu ngalo. Naye Sam ate oli muntu muzibu nnyo. Sikulimba, gwe ate olowooza nze nandibadde nziruka. Gwe kaakati bw'oba obadde okimanyi waaki nze tewaŋŋambye. Ate olowooza nze nategedde, twali tumusanzeeko nga ndi naawe. Oyo omukazi tosobola kumusisinkana n'osigala kye kimu nze nkubuulira.